the buzz UG, the buzz UG kwe mkutu kwe tuchalinga buli jowe tuli okuwa updates okutegeza esonga zonna ngabwezi imiride. Na ye echiri okati, Kino Kyewunyisa, enteka teka Embaga, eya Diamond Platnumz, ne Zari Hassan, ziwedde. Era details zona zona nzireta muganda wange, tova kwa the buzz UG. Ila gwe atanaba kusubscribinga, soko subscribinge onyigene kukadeka notification, osobola kubanga omanya esonga zonna nga we zitambula era nakugamba nti mu kino ekintu fa basinga wabula Diamond Platnumz omanyi bulungi bamuyita amanyage amatufu ye Nasib Abdul Juma oyo muyimbi wa manyi Bongo Flavor Star ayimba style gye bayita Bongo Flavor mu Tanzania ye Diamond Platnumz muyimbi wa manyi akasuka era kati zinesawa wenjogerera yomu kubayimbi Tanzania bewa respect bewa credit nti basobodde okola nyo industry yawe ya music negenda maso nesobola kubanga ngesawa zino wenjogera mu East Africa industry ya Tanzania yesinga kati ekulira ku speed ya waguru era credit bajiwa Diamond Platnumz na ye eyo si esonge tulese ngabwe gambye nti esawa yonna ogenda kuba olaba Embaga eya manyi wakati wa Diamond Platnumz ne Zari wabula amaole getufuna okuva mu camp ya Diamond Platnumz galaganti Diamond ateka teka akukola Embaga eya manyi ngabo chimanyi nti zinesawa abantu wade bachimanyi nti Diamond ali single ne Zari ali single na ye embere eriwo bano bade bakola co-parenting nga Diamond agenda e South Africa okulaba ku Zari na banabe era Kyewunyisa fana nyuma de mubiraba nga bali mu room yemu ba having a fun era ne Zari abade aja e Tanzania nalaba ku Diamond liba spending enako nga bali wamu mu room yemu na banabawe. So ekyo kibadde kiraga nti enkolagana weri nnyo ya amaanyi. Wabula ekiriyo kati Diamond yavudde na gamba nti ye agenda kuba akola Embaga next year nga idi tena tuuka. Ekyo kyo kije kunze wano ku the buzz UG nga wakimanyi nti wano ku the buzz UG fetukuwa amawulire nga bali abasigadde tebanagafuna era eno ye sosi yokayuka kogenda kujja amawulire ag'amaanyi. Era ekyo kije wano kunze nti Diamond agenda kuba akola Embaga eya manyi ne Zari Hassan ekintu bakikole official ngabo mukimanyi nti abantu bade bakimanyi a ebintu byagwadda Zari yeteeka ku Diamond ne Diamond ya mukyawa kya wadda na ye sebo oba nyawe ekintu sibu ekiri bano omukwano gwawe gukyali gwa manyi era olunaku lw'Embaga bamaze kubanga baluko faminga Diamond yavudde na gamba nti nga idi tena tuuka eya next year Embaga yawe ejja kuba ewedde. So nafe tucha gobera story bulungi wabula tanaba kuvayo kutuga amanti Zari Hassan ye mugole simanyo obo kifunye bulungi ye tanaba kuvayo kutuga amanti omugole ye Zari Hassan wabula bino tubijja mu camp ye tulinze Diamond Platnumz ye kenyine aveyo atubulire nti Zari ye mugole bagenda kuba bakikola official era tugenda kuba tukuletera budget ye Embaga kubanga abwe ugambye nti ene Embaga egenda kuba emenya records wabula gwe cha ino kola the buzz yujigwe mkutu tovako ilagu watanaba kusubscribinga subscribinga wenyigene ukadeka notification esonga zona osobola kubanga uzigobere la bulungi gwa ina opinion yo genda mcomment section osobola kubanga commentinga kusonga gwe ngabo obo zitegede ngabo chumanyi tibuliomu aina opinion ye ingeri jarabiemu ebintu ngabo ebitambula kale tovako ku the buzz UG.